Essanyu yaliko Katikkiro wa Buganda era ng'ono ye mukulu Dan Muliika olunaku olwaleero ate akyaliddeko Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine wali maka ge e Magere era nga bambi libadde essanyu gyereere Pulezidenti okurisiivinga omukulu Katikkiro Dan Muliika eyerekereza emirimu gye n'obuvunaanyizibwa bonna munnange najja n'amukyalirako. Ono si be bano bamayiga abeenoonyeza ebyabwe abatuula ne badda ne Museveni ne babaako akacyayi ke banywa. Ono Katikkiro ayagala Buganda ate ayagala Buganda etambule. N'ekisa kyeyabeerera Katikkiro munnange teyabba ggwanga nga omukulu nga bano be tumanyi. Muganda wange yaliwo era buli kimu yakitambuliza ddala bulungi. Tuli mu maka ga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Oyali ku sikwini yo ayitibwa omukulu Mwami Mugisha Muntu naye azze mu maka ga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine n'amukulisa abatemu abaali bamukubye essasi eryali yagala okumumalawo. Tweyanza nnyo ssebo mukama waffe bwe bali kujja kukyalirako Pulezidenti. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Mu kifaananyi kino ekirala era ono muyambi ndowooza ono simumanyi bulungi munansonyiwa naye nga bambi naye azze n'akyalirako Pulezidenti. Ndowooza era ekifaananyi okiraba ekyo tulinako Secretary General ono Mugisha Muntu ono hinze kusenya Kyagulanyi Ssentamu bulungi ono simumanyi bulungi naye naye nyongera okwebaza nti ye bali kujja kubuuza ku Pulezidenti waffe bangi abali ebyo bye tubadde tulowooza naye nga bagaanyi balemeddeyo which is okay. Ne tujja wano ne tujja ndowooza obalaba fananye bitambudde bulungi ndowooza olaba he's a happy man by the way. Thank you for visiting his excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine at his home Magere. Ndowooza olaba no Katikkiro naye yali Katikkiro yawummula ndowooza neyali alaga maama baba ebitungo Kyagulanyi we yalabira obubaka oza kufananyako kalaba okay. Mezitaana abaagala na Geoffrey Lutayana Irene Namatovu nabo bayiseeko mu maka ga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ne bamubuuzaako era ndowooza olaba oyo mukulu ayitibwako nabo Geoffrey Lutayana ate oli ayitibwa omukulu Yaha, mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kujja. Tukulabyeko mwana Geoffrey Lutayana badde watubula ku maaso nga tugamba ba Geoffrey yaddawa naye ate tuzzeemu kulaba maka ga Pulezidenti which is very nice very good era tukwebaza okujjako n'okyayirako ku Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine mwebale nnyo. Kakati nno olunaku bwetyo bwe lutambudde ndowooza abakulu ab'enjawulo balaba abakyagenda mu maaso n'okyayirako Pulezidenti. Tulina wano taata waffe mukwano gwaffe ate era kitaffe mu mbeera musajja ono ow'amagezi ono yatuwandiikira ng'obutabo bwe twasoma Pawulo kiri mu ttu. Omukulu Aldarius Matovu Joy naye akyaddeko mu maka g'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine wano e Magere. Taata mukama waffe tuli basiimu nnyo twebaza nnyo twebaliza ddala olw'obulamu bwo ne nitusaba Katonda agende mu maaso n'okutukukuumira akuwe buli kimu ky'osinga okwagala ate abeere mumu naawe. Ayi mukama Katonda byonna tubikusaba tukusaba mukama otusaasire.